olwalero lwenengedde nti eno estate erina amazzi wangi bwodda wano njagala otunulire kye bayita ennyanja era oba naafunaanya nnyambe wananzimbirewo kaakalina abeere nga ddagula ku balcon n'alengera empewo z'amazzi wali wonna nga zimufuuwako wano we tuli olwali ladies and gentlemen tubaaniriza tubeebaza mugenda kuyomba kati ate laba emiyembe laba emicungwa gye mwasigudde gyabadde giyita mu kkubo ekyo mutukole ki mutusaasire twabadde tetusobola kugireka mu estate yaffe yeeno gye twabagambako era egenda kubeera mbuzibwa olunaku olwokutaano wiiki ejja baclients baffe bonna naye oyinza ogamba nti nalinde eggulwewo nambulengule bagigula wangi nnyo kino nkigamba watugamba lindirira negamba nti omwangu yatta enswa neighborhood weeri amasannyalaze tegannajja naye ngaali ku main road kwegali tutandika n'ekkubo eryambuka erya fida estate yaffe kwetandikira egenda kubeera mbuzibwa ku lunaku lwakutaano mbadde n'omusajja James naga nti lengera wano omuntu we yeetaaga okusaka akalina kati we wano ngenda kuba mbalagako plots ezimu nti eno yagundi eno yagundi eno yagundi eno yagundi eno yagundi eno yagundi kati wali bagamba yi maama okimanyi nti mu estate eno abamu ku bamemba baffe aba phase 3 abaalinda bali mu estate era okimanyi nti ezimu ku plot eziri wano z'abannaffe aba phase 3 era ngenda kulaga plot ey'omuwanguzi twagamba nti ku estate eno tugenda kugaba akalulu ku estate eno tugenda kukwata akalulu ku lwokutaano nankusaba bw'oba ng'oyina munno bino byagenda kusobola kujja funa gw'osindika ate ow'omukisa atya osindika omuntu alirako akalulu kakubwe omusajja yeetaba mu mpaka zonna ne zimulemerera n'agenda mu bbingwa n'agaana kati ate gw'osindika tugenda kuba akalulu njagala nkutwaleko kati lino kkubo ly'ekyengulu kati njagala nkutwaleko ku kkubo ly'ekyemmanga nalyo tulirabe muba mukyala kitatta nange jangu nkulage waliwo yanga akaninde lwe baligulawo ng'omugamba nti kale kati ate okugulawo bazitutte zonna estate eno yabadde ya layisi yabadde ya miliyoni 8.5 n'ekyapa kati ate tugenda kuggulawo ndowooza mwezi nga gumu kati guno tugutambudde omwezi ogujja nga gutandikaawo tugenda kuggulawo estate yaffe egenda kubeera wakati wa miliyoni 7.5 ne miliyoni 8 kakati era nindeko oli waddembe okulinda oli waddembe okugamba mulongo babiri nti ebyammwe mbimanyi wawulirwa ennindako ngenda okudda ng'ate ekintu kigize oli waddembe ogamba nti ebyammwe mbimanyi essimu yaffe ogimanyi 0700 63 neera 63 esembyayo 37 kati lino kkubo lya mail egyo badde ogamba kati lye tulimu kati mukyala Julia ali wansi wano mukyala Kitatta ali wano ava wano mukyala Kitatta n'agenda okwo wulira akawewo nkawulira wano kwega nange mpulira ntambula kigagga aye nagenze n'enfuna ekisaati bakiyita kikumba bakiyita ekikumba si kyabimuli kati omubuzemu kimuli kati awota ne pesa n'otambula nga sirivulensi eri muki omusajja ng'agaziwa kati lino kkubo ddala kati ate nayo litukola ki jangu nkulage puloti yaffe ey'obuwanguzi jangu ngikulage abange mundeetera olukoba njagala pima kintu ky'omuwanguzi babiri ereetaawo ndage yeeriwa ate ani ono akkirira ani ono ono si musajja waffe ani ono weebale nnyo mwami Bahati ova wano lino ekkubo bwe yaguze puloti yaguze eyo n'agula n'eri esooka wali n'agula n'eziri ekyemmanga kati kitegeeza nti n'ekkubo eryabadde limutwala kuza ekyemmanga nalyo yaligguliddemu kati era agenda ddiggala
kye bayita okugula ekinja ofunamu. Bayasa ejjinja lino litereze lyavuddeyo ate oliyitako buyisi. Tractor yalijjeeyo kakati puloti y'omuwanguzi eriwa eva wano negenda wali neyambuka erimu emiyembe erimu emicungwa. Eno bwe tumala okugaba zonna kigenda kuba bwe kiti. Bwe tumala okugaba zonna amanya g'aba client abali mu estate eno tugenda gassa mu bucket tuube. Tujja kuyita oba ssentebe kubanga twagala omuntu ali Newton. Nze bwe nalonda bajja gamba mwami Lugonvu oyina gwe wabbidde. Tuube tusoma linnya ku linnya ng'oliraba nti eryo lye lyange tuliseemu. Eryo lye lyange tuliseemu. Ssentebe akwate erinnya erivaamu. Yeno poloti. Tetwongerako kirala, tolina kyoyongerako, tetulina kye tukusaba. Kujjako manyago nti omuwanguzi yegundi nga tulisa muki? Mugundi. Lunaku lwakutaano. Lindirira nga bwe tweteekerateekera project eddako. Eddako? Ejja. Project eddako. Ogambye eri mulengi ki? Eriko obukadde 7 kitundu n'obukadde 8 era tuli mu buwama. Ate ng'enkola yaffe ogimanyi bw'oba olina obukadde 4 ng'olina obukadde 5 kubira mulongo. Omugambe mulongo nzigira akapoloti ebyammwe mbikola ki? Ebyammwe mbimanyi. Olowooza lwaki ekisaati kigira kizannya bwe kiti mpewo ya nnyanja? Kyewuuba. Ono omulaba. Ono mwami Lukwata. Lukwata? Kati otandise obbayitamu. Avaawo. Nadda wano. Kati okuva ku ploti y'omuwanguzi eri gye tulabye wali. Awaddako Kimera Deus. Kati Kimera saba busabi. Obeere nga neno gwawangudde ogatte bugasi. Kimera mulengera. Mbalaba wano mukyala Kanyange mulaba kati ati bo bali side ku kkubo liri eddala. Bwe twasookedde ne badde ekimanga. Lwakutaano kigenda kuba kyanjawulo. Olumala okugaba buli omu ng'akwasibwa ebibye nga tugandika tugenda mu kalulu amannya gonna nga tugayina. Kati ng'okuba akabonero tandika okusaba ogenda kuwangula poloti n'ekyapa kyayo ku bwereere. Ffe twagala linnya nga liri muli nga tulonda ate neddako project ngenda bbawa muwangule. Eddako? Papa omwaka okuggwako kati buli estate gye nzigulawo. Naye kishidda. Mwaka guno gwange. Nange nnyina okuddiza. Ntola swadaka. Naye nga ano wo waakoze eki? Waaweddewo. Lake View. Iraba akayanja. Laba kye bayita Lake View. Laba akayanja. Gwe. Abantu babagambe baleeta abantu baabwe. Baleeta abantu baabwe bino ebyanze siriiwo. Baleeta abantu baabwe tukwata akalulu omanye nti ogambye kagenda kuba katya? Olumala okugaba zonna nga ziwedde eyo yegenda okuba nga yeesigadde era twagirekawo lwa nsonga. Kubanga mukimanyi bangi mwabuuza zikyali tubagamba zikoze eki? Eyo entabiro y'ebyemizannyo. Eyo entabiro era we tudda nga tusoma linnya ku linnya gonna. Olumaliriza nga tugazinga tugassa mu bucket. Empya tukwenjeru etangaala nga tukazinga nga tunyeenya ssentebe nga atunula eno nga akwatamu ekkono nga tusoma. Wulira emiranga egyo. Lwakutaano alindirira naye nga byebyo mweteekereteekere project eddako tugenda giggulawo ng'omwezi guno guggwako. Eno yali erina kuggulwawo ku ntandikwa kwennyini naye ne tusumbuyibwa enkuba paka lwe twataddemu amakubo gaffe. Amina. Kandi ekiyembe ekya okirya gusemba siibula nga saagala namusiibula muganda wange.